Mukama yeebazibwe nnyo abooluganda. Tulaba Katonda ng'atwagala nnyo era tulaba Katonda ng'ali ku luuyi lwaffe. Kubanga Mukama bw'abeera ku luuyi lwaffe, omulabe waffe y'ani? Mukama atujjidde, atujjukidde mu biseera bino ebizibu bwe biti. Katonda yennyini nnyini ayogera n'agamba mu Baruumi 8:28 nti ye byonna abikolera wamu olw'obulungi eri abo abamwagala era abo abamusinza mu mazima abamwagala. Kakati Mukama atwagala era ky'ova olaba nti atuyise okuva mu byo mu mirembe ekyokubiri 7:14 n'agamba nti kale abantu bange mmwe abaatuumibwa erinnya lyange nabayita mu linnya lyange nabatonda nga nze ne mbatonda mu kifaananyi kyange mbaagala. Naye kaakati mbalengera, njagala mukomewo, singa mumanya ne mujja ne mwetoowaza, ne mujja ne musaba, ne mujja ne munoonya amaaso gange, ne muleka byonna bye mubadde mutambuliramu, kubanga mbadde ndaba nga muli bize. Mbawadde naye neetaaga obudde bwammwe. Mukama munene era tugamba bwe tuti bwe tuba tusaba nti Mukama tutegedde nti ggwe Katonda. Tewali kikwenkanyankanyizikako Mukama. Ggwe Katonda ow'amaanyi, ggwe Katonda ow'obuyinza, ye Katonda yekka asobola okukola. Ye yayogera nekibeerewo, nekibeerawo. Ye yagamba nti ensi ebeerewo n'ebeerawo. Ye yayawula ennyanja, Musa n'abantu be ne basomoka. Kakati y'ono Katonda olunaku olwaleero ffe bwe tuwulira eddoboozi lye ne tukwata amakubo ge. Katonda agenda kutuwonya coronavirus ono, tagenda kuba na buyinza gye tuli. Agambye nti wano ye yennyini yatuwa, bw'oba osomye mu Zabbuli 9:1 ye yatuula mu kifo eky'ekyama ekiri waggulu ennyo, era Bayibuli egamba nti ye agenda kubeera ye muyinza w'ebintu byonna. Ky'ova olaba nti ye kyekiddukiro kyaffe omubeezi ddala, atabula mukulaba ennaku kyetunaava tulema okutya, ensi ne bw'eneekyukanga, ensozi ne bwe zineekumululanga, kubanga oyo Katonda nti atulokola mu mutego ogw'omuyizzi ne mu kawumpuli omubi. Kawumpuli omubi olumbe olutambulira mu bbanga olwa coronavirus Katonda alutuwonyamu. Agambye nti anaatubikkangako ebiwaawaatiro bye era wansi w'ebyoya bye we tunaddukiranga. Mukama yabyogera bino, agamba amazima ge ye ngabo era ge gatukuuma. Amazima ga Katonda yeefuuse engabo era ge ganaatukuuma. Tetugenda kutya lwa ntiisa ya kiro newankubadde akasaale akagenda emisana olw'olumba olutambulira mu kizikiza, newankubadde olw'okuzikiriza okufaafaaganya mu ttuntu. Tetugenda kutya lwa ntiisa ya kiro, w'oluganda totya lwa ntiisa ya kiro, yadde luno olumba olutambulira mu bbanga, olutambulira mu kizikiza nga tosobola na kululaba, naye nga olina okwambala ebyokulwanyisa osobole okuwona olumbe luno. Kati Mukama agamba nti bannaye, singa mukwate ekkubo lyange, singa mukwate ekkubo lyange. Ekyawandiikibwa kiikino, ekyawandiikibwa kiva mu Zabbuli 2:5 olunyiriri olw'omwenda luno lusome nti abawombeefu ana abaluŋŋamyanga mu musango, era abawombeefu ana abayigirizanga ekkubo lye. Ky'ova olaba nti luli ku bbalaza twayiga ne tulaba nga Mukama agamba nti kale bwe muneetoowazanga ne munsaba ne munoonya amaaso gange ne muleka byonna bye mubadde mutambuliramu, mubadde bize nnyo, mukola nnyo, naye nze Mukama nzize njagala mubeere nga mufaayo ne ku bulamu bwammwe. Okola ssente zo ozirina ku akawunti naye ate bw'oddayo eka, bye weetaaga okuliisa omubiri oluusi obyerabira. Naye kaakati nzize nti bwe weewombeeka n'ogula ebibala, n'ogula ku nnemaawa, n'ogula ku galiki katungulu kyumu, n'ogula ku hane, n'ogula ku ntangawuuzi, n'onywa ku mazzi, n'obeerako awo n'owummula nako, n'obeerako awo n'ondowoozaako, Mukama atufaako bufi. Agamba abange, abange mulabika mwerabidde n'okwefaako.
okubawa amba wadde yo namba wadde na yate kakano na wano mungoberere bwola bilira obulamu bwo onsanyo sanze mukama agamba wetula bilira obulamu bwaffe tumusanyusa okimanyi nti oluso omuntu oyinza okwerabira okugula ebyokulya ebirungi na yate nojukira bwobeera ng'oli mulwadde n'ogenda okugula eddagala n'ogenda eri omusawo ate bw'ogenda eri omusawo n'oyiwa ensimbi nnyingi nnyo kakati wano bwe tuwulira eddoboozi lya Katonda ky'ekigambo kya Katonda ge magezi mukama ayagala tukomewo kubanga bwe tunaasoma ekigambo kya Katonda tugenda kumutegeera nnyo tugenda kubeera n'amagezi tugenda kubeera n'okubikkulirwa tugenda n'okubeera n'essanyu okimanyi nti bw'ofa ku bulamu bwo bwe nfa ku bulamu bwange mpulira bulungi wali obaddeko awo abantu abaagala ng'abaagala ku bizigo ebirungi nga ffe abakyala bwe weekolako ko obulungi n'ogulayo ka perfume ko bw'oba okoze n'ofunayo kacyekeko n'ojjukira n'ogamba kangende nguleyo ku kagoye n'ogenda n'ogulako ku lugoye olina ky'owulira mu bulamu bwo owulira nga obulamu bwo butambula oba bw'oba obadde awo mukwano gwo n'akukubira n'agamba mbadde njagala okusisinkana najja ng'akolekiteddeyo ka package ka surprise ekirabo owulira otya owulira omutima gwo nga guzzeemu endasi kakati laba Katonda alinga atuzzaayo ku mmeeza n'agamba omwami n'omukyala mutuuleeko ku mmeeza muteese mutuuleeko ku mmeeza mukoleko pulaani ey'ebyensimbi zammwe mukoleko ku pulaani mubalirire mukole kiki ekiyinza okusooka okubeera nga mupulaani ng'oggula oluusi tukozesa ensimbi ne tuzidubuuda ne tugula emmere nnyingi nnyo awaka emmere n'efumbibwa n'esigala wali wano ebeera mu firiji n'ogijjayo nga emmere eyonoonese n'okwonooneka ne mugiyiwa naye mukama atuzzaayo n'agamba nti laba waliyeeyo abanaku abatalina nakyakulya nga beetaaga obuyambi naye jjukira lwe wagula ebyokulya ebyo bingi nnyo n'obigula ne bafumba emmere n'ogitereka ogenda mu firiji n'ogamba eno emmere yayonoonese n'okwenooneka naye nga singa twali tubaliridde bulungi n'otuula n'omwami wo omanyi abakyala omukyala bw'otuula naye ne muteesa omutwe ogumu emitwe ebiri gisinga omutwe ogumu kati wano Katonda atuzzayo nti bannaaye mubeereeko awaka ne maama n'abaana mutuuleko musabireko wamu mutuuleko mwogereko ng'abaagalana mutuuleko muteese pulaani ki gye mulina mu mwaka naye ebiseera bituuka nga buli omu ayina pulaani ye tetulinaawo na budde bwakutuulako oba omwami n'omukyala tolinaawo ku budde bwakutuulako oba n'abaana bo ne mubeeraawo n'obabuulira future ogiyitamu otya n'obabuulira spending ebeera etya okuyigiriza ku baana abamu babikola mu kadde akatono naye kati obudde bungi mukama atukomyawo bannaaye nze nkimanyi bulungi nnyo nti Katonda agenda kukyusa embeera eno mu bulungi soma Baluumi 8:28 olunyiriri olwo lukulu nnyo nti byonna bwe tulaba ebintu bino ebibi Katonda alina ekirungi kyakolamu tuyinza okugaana kubanga tuli mu maziga mu butuufu abantu bangi abafudde tekubeera na kubeera nga omuntu akinagguka omuntu ayinza okugamba ewe akinagguka abantu nga bafudde bangi naye bannaye eddoboozi lya Mukama ddoboozi lya Katonda ye Katonda omunene Bayibuli egamba yaalamya ate yatta Katonda yennyini bw'abanga akutuwadde obulamu ayina ekiseera ekigamba nti aa obadde mu nsi kuwadde gino emyaka kale ye Katonda tewaliwo abeera mulamu ku bubwe ate era tewaliwo afa ku bubwe okyali mulamu lwakubanga Katonda yakuwadde obulamu era yakukuumye bannaye twebaza Katonda ono atukuumye tumwebaza Katonda atuwadde obulamu ffe bwe tujja gyali ne twenenya twayogera ne tulaba ne tugamba nti nze kennyini nze mmanyi bye ntambuliramu nze mmanyi ebinnema kakati mukama agamba nti jangu wano eka ntuuleko naawe njogereko naawe yogera biriwo ebikulema leka tutuule jangu nno tuteese ffenna jangu tuwoze ffenna leeta ensonga yo owooluganda tosubwa mukisa guno mu kukaaba okungi mu maziga ng'oli ku kisenge kikola nnyo ng'oweddemu amaanyi oweddemu essuubi okukoowoola Katonda kubanga kyava agamba mu Zabbuli 5:15 timunkoowole nno ku lunaku olw'okulaba ennaku nange n'abayitaba nammwe munaŋŋulumiza agambye nti kale nga bw'olikaawaka kakati nkoowoola agamba mu Zabbuli 3:7 olulinyiri olw'okuna n'agamba nti kale kyonna kye weegomba kinsabe nange naakikuwa essanyu lyo likole ki lituukirire kati nga bwe ndi awaka
oyinzo kaba no kaba ne tukaba ne tukaba mu kiseera kiringa kino naye Bible yetugambye nti atana atubikanga kebiwawatirobi era wansi w'ebyoyabye wetunaddukira twekweke wansi w'ebyoyabye wetunaddukira wansi w'ebiwawatirobi amazima geyengabo ge gatukuuma tetugenda kutyalwa ntisa ya kiro ne wankubadde akasala akagenda emisana olwolumbe olutambulira mu kizikiza ne wankubadde olw'okuzikiriza okufaafaaganya mu ttuntu tulabanga luno olumbe bannaye lubi ono omulabe yennyini az'okufaafaaganya az'okutta abantu baffe naye tuyina okuyimirira Bible egamba nti omulabe tajja wabula okutta okubba n'okutta n'okuzikiriza omulabe bw'abeera ng'azze ng'atujiridde azze okubba obulamu bw'abaagalwa baffe azze okutta ate n'okuzikiriza okuzikiriza kwekuliwa singa omuntu abadde tannakkiriza mukama waffe nga ye mulokozi we omuntu n'akwatibwa bukwatibwa obulwadde buno mbagirawo oluusi omuntu aggwamu amaanyi agasaba n'agaatula nti mukama ndokose banaye kino kyekiseera okubeera nga Bible egambye nti sitaani aleme twekuluntalizaako ng'abatamanyi nkwezi ku kiseera kino twetaaga amagezi kubanga sitaani tetumuwaawo kadde kutwekuluntalizaako twetaaga amagezi banaye okukolagana okuddayo ku kwagala okwasooka okukolagana n'abantu okuteesa kubanga buli omu yeetaaga omulala twetaagagana ku kaseera kano banaye era ky'ova olaba nti twebaza nnyo abantu mu ggwanga mu mawanga abayimiriddewo ne bamanya nti waliyo abantu ababonaabona ne babayamba tulabye ewaffe mu Uganda ng'abantu bayambye bakutte mu nsawo zaabwe ne bakwata ne bagenda okuyamba abantu okugula emmere abasumba abantu aba bulijjo tubebaza nnyo abasumba mwebale nnyo mwebalire ddala ate nammwe abatannaba bw'obeera ng'olinawo kasente ow'oluganda priority eri wa mukama atwagaza okwagala waliwo abantu abatudde awaka nga baabasaze ku mirimu nga tamanyi na bw'anaasasula bbiiru naye abamu bali ne mu mayumba nga n'ebyokulya tebabirina naye oyinza okubeera nga ggwe nga waseevinga ng'olinayo akasente owooluganda kino kyekiseera bino mukama by'atwagaza ayagala tulowooze tufune amagezi agamba nti kyava akyusa amagezi gaffe n'agazza obuggya mu kigambo kye tuddemu endasi ez'okulowooza bw'otuulako awaka wummulako obwongo buno bwe busaasaana buba tebukyalowooza naye ku kiseera kino Katonda ye mugezi alina pulaani ayagala tutuula awaka tulowooze lowooza muntu ki gwe wakola obubi musonyi mwenenyeze muntu ki gw'olina okusonyiwa muntu ki gw'olina okuyamba omuntu aba ali awo ng'alaba akasimu ng'omukubiddeko ng'omugamba munnaye tujja nzija kaakati nno tomala gakonkona nnyumba y'oli ku kiseera kino ekya coronavirus omugamba nti munnaye ninayo ejjamba lye nkuleetedde biibino mbitadde wano wabweru ng'otaddeko ne masikiyo oyambadde bulungi kwegamba kubanga tulina okugondera amateeka g'obwakatonda yeno instruction mukama gy'atuwadde nti tukole ki nti anaatulaganga abagonvu ekkubo lye n'atuyigiriza amakubo ge amatuufu naye kaakano mukama atuyigiriza okwagala kwaffe kuliriddawa beerako omuntu gw'oyamba bw'oba olinako k'olina katonda atuyigiriza okusharinga tuulako wansi ne mukyalawo muteeseeko mupulaaninge mulina abaana okupulaaninga eri abakyala nga bo ba single mothers kankyogere bwe ntyo nga yalina okulabirira abaana ng'ali awo talina mmere abamu bali ebala eyo mu byalo ebintu webituukiddewo kaakati nga n'emmere tekyaliwo abooluganda naye era ky'ova olaba nti twebaza abantu naye babeera nga muli mu America naye mubeera muli mu Sweden oba Denmark oba UK nsi yawa nga ddala osobola okubeerako abantu b'oyamba ate bwe tuba tuyambiddwa nammwe abayambiddwa ofunyewo kasente gula emmere nga ne kafyu tannaba kubanga twawulidde nga wayinza n'okubeerawo kafyu oba okukola ki naye gula emmere emala ate bw'oba oguze emmere beera nga bannaye mupima ku mmere kubanga okudiwuuda wali obaddeko awaka ne bagula sukaali ne bagula sabbuuni n'olaba omunnyo n'olaba butto gye bikoma okuba ebingi awaka abantu basena boonoona boonoonyi basena babyonoona boonoonyi omuceere musena mungi naye Katonda ayagala tuddemu amagezi
bwe tuba tufunye bye tufunye mukama ayagala tuddemu amagezi tetumanyi biri mu maaso obulwadde mubuulira bannaayo mubulaba abantu balwala naye twekuume tubeerenga ku kyetufunye tukikozesa bulungi ate tuyambe bannaffe abalala naye okuddayo nga tunaatera okugenda okumaliriza bw'osoma mu Zabbuli 9:1 agambye nti abantu 10,000 baligwira ku lubirizi lwo era 10,000 ku mukono gwo ogwa ddyo tekuli kusemberera gwe coronavirus tagenda kukusemberera kubanga mukama alikulagiriza bamalayika be bakukuume mu makubo go gonna bamalayika ba Katonda ofuluma nabo bakukuume eruyi n'eruyi mu maaso n'emabega ku saidi eya kkono ne ku saidi eya ddyo ky'ovola abanti Katonda atwagadde kakati ku kaseera akalinga kano eno endwadde ya zebozi naye okiraba weebaza Katonda okubeera ng'akyakukuumye ng'oli mulamu okubeera ng'akyakukuumye ng'olya ng'osobola okubeera w'obeera era totya totya kubanga Katonda agenda kutuma zaako Katonda agenda kutuma zaako alina ekirungi kyakola mu kino agamba nti tewaliiwo kikemo kijja gye tuli kye tutasobola kuyita mu kubanga anaatuterangawo omwagaanya okukola ki okuwangula bw'osoma mu Bakolinso ekisooka 3:10 bwe kibeera ekituufu ekyo mukama yeebazibwa ate kituufu tewaliiwo kibonoobono kijja gye tuli mukama kyatamanyi nti tusobola okukiwangula akireeta naye era atuteerawo ate n'obuddukiro ffe ne tusobola okuwangula naye mu mbeera zino zonna ow'oluganda tuulako wansi ng'osaba ogambe mukama oyagala njige ki mukama mu kino onjigiriza ki mukama ondaga ki mukama ntegedde nti ggwe mukama weewombeke wansi w'omukono gwa Katonda ng'okoze olutaali mu njuuyo kola olutaali mu njuuyo ogambe mukama nzize maaso go nsonyiwa nsaasira njagala kumanya njagala kutegeera njigirize kkubo lyo nkuuma era n'agamba nti naye olitunula n'amaaso go Katonda ng'akukuuma nti tewali kabi akali kubaako so tewali ekibonoobono ekiri kusemberera ekinaasemberera weemayo kubanga alikulagiriza bamalayika be bakukuume mu makubo go gonna bali kuwanirira mu mikono gyabwe oleme okwesettala ekigere ky'okujjinja ne bw'olirinnya ku mpologoma ne bw'onoolinnya ku ssalambwa ne bw'onoolinnya ku musota wansi w'ebigere ebyo agambye nti ndiku alikugulumiza waggulu kubanga omanye erinnya lye kubanga otegedde erinnya lya Katonda nti bw'onoomukaabira anaakuyitaba anaabeera wamu naawe bw'onoonakuwala mu kiseera ekiringa kino ng'onakuwadde ng'olina okutya ng'olina okweraliikirira nga tomanyi gy'onojja bbiiru nga tomanyi gy'ojja kyakulya n'agamba nti anaakuwonya anaakuwa n'ekitiibwa anaakuwangaaza nnyo n'akukusa n'obulamu nti era anaakulaga n'obulokozi bwe olunaku olwaleero ab'oluganda Katonda waali ayagala tulaga bulokozi bwe Katonda waali ayina kyatulaga tugula amatu gaffe tusaba mukama gula amatu gaffe ag'omwoyo tuwulire eddoboozi lye tusaba mukama gula amaaso gaffe ag'omwoyo tumulabe nga tumunoonya tusaba mukama gula emitima gyaffe ekigambo kye kituule ku mitima gyaffe ekigambo kye kwe kwagala kwennyini kituula ku mitima gyaffe ekigambo kye ge magezi gennyini ekigambo kye kyekigenda okutulungamya ky'ova olaba tulina okwambala sepewo ey'obulokovu nga tugitadde ku mutwe gwaffe sepewo ey'obulokovu nga twambadde nga tutadde obutuukirivu mu kifuba nga tusibye omusipi ogw'amazima mu kiwato kyaffe era n'ebigere byaffe bitwale enjiri ey'emirembe omanyi lwaki Katonda nga bw'atuwadde amakanisa leka tutwale enjiri ey'emirembe tubuulire Katonda tubuulire Yesu tubuulire obulungi bwa Mukama tubuulire Katonda ky'asobola okukola embeera ne bwe zibeera nzibu tuveemu ebigambo ebikomyawo obulamu bw'abantu obukomyawo emitima gy'abantu tubeere n'enjiri ekomyawo obulamu bw'abantu eraga abantu Katonda atuwadde agamba nti bwe tumumanya tunaamanyika bwe tuba twagadde Katonda naffe tunaamanyika ate era bwe tubeera nga tuweereza ennyo Katonda ndio yaweereza ennyo Katonda asanyusa ennyo Katonda n'abantu bamusiima luli ekyawandiikibwa ekyo twakyogerako mu Baruumi 8:14 era nsaba Katonda ono abawe mwenna mwenna omukisa kamala okuba bwe kyawandiikibwa kino kye mbadde ŋŋamba wano nti bwe twagala Katonda kubanga yatuyita to be known ekyawandiikibwa kiri mu Bakolinso ekisooka 8:3 agamba nti we were called to be known twayitibwa okumanyibwa olw'okubanga twayitibwa Katonda twayitibwa okwagala Katonda
era bwe twagala Katonda tulyoke tumanyibwe. Abooluganda ffenna twagala okumanyibwa, naye atayagala kumanyibwa. Twagala okumanyibwa naye okumanyibwa kwa njawulo, ate n'okuva ku kitiibwa kya Katonda. Katonda tetusobola ate kutwala kitiibwa kya Katonda, naye nga tusobola okumanyibwa mu Katonda kubanga ye atwebagala n'atukozesa. Kati bwe tujjayo enjiri ya Katonda n'ebigambo bya Katonda ne twerabirira ne twefaako nga bwe batugambye bannaye, musigale eka awaka, mulye bulungi, mwefeeko, mulye ku bibala, lya ku doodo, lya ku greens, nywa ku mazzi bannaye, teekawo ekicupa wali, waakiri kale pima time, ogambe nti every after 2 hours or 3 hours nywayo sipu y'amazzi, nywa ku mazzi. Era ojja kulaba ng'otuludde, skini ye ejja kutulula, ojja kulaba ng'obulamu bw'obuddamu endasi. Uwummulako, uwummulako, bw'omala okulya kamere, uwummulako. Mukama atugamba ebintu bingi nnyo bannaye. Bw'obeera nga waliwo ky'ofunye muno mu kuyiga kuno, Mukama yeebazibwe. Bw'obeera nga olina ekibuuzo, Mukama yeebazibwe. Naye nga ye Katonda atuwonya, ye Katonda atulokola. Agambye nti njogedde n'okola siikikole, njogedde n'okutuusa siikituuse. Nze Katonda wammwe yennyini mwene, nze Katonda wammwe yennyini abalokola. Ye Katonda owaffe yagamba tagenda kutuleka. Labayo bw'agambye nti tojjukira bibi bya buvubuka bwange. Dawudi ng'era asaba mu Zabbuli 25 olw'omusanvu nti newankubadde ebyonoono byange onjijjukire ng'ekisaakyo bwe kiri olw'obulungi bwo, ayi Mukama. Katonda tagenda kujjukira bibi byaffe era eby'obuvubuka bwaffe kubanga twetoowazizza ng'abawombeefu ne tumusaba. Agambye mu lunyiriri olw'11 olw'erinnya lyo, ayi Mukama, onsonyiwe obubi bwange kubanga bunene. Bwe tulaba obubi bwaffe, bw'oba olabye obubi bwo gye bukoma oba butono oba bunone, bunene, Mukama mugambe kino kyatuyitidde kubanga bw'okikola bw'otyo oba ogonze mu maaso ga Katonda, era naye Katonda ajja kusonyiwa era ajja kuwonya. Katonda yeeteeseteese okutusonyiwa era okutuwonya. Wabula ky'ayagala, ayagala tugonde, ayagala tuwulire erinnya lye, ayagala tumusoose mu bye tukola byonna byonna nga Katonda y'asooka. Bw'ozuukuka ku nkya Katonda gw'osoosa, n'omusaba, n'omusinza, n'omuwa tayimu, n'obeera ne devotional time eyo, akaseera akaak'okunyumyako ne Mukama. Okiwulidde? Kaakati n'agamba nti emmeeme ye eneetuulanga mu mirembe, n'ezzadde lye linaasikiranga ensi. Omuntu atya Mukama aluwa? Oyo gw'anaayigirizanga mu kkubo lye ly'anaasiimanga. Olabye mu Zabbuli 25:19 lyayina eno, yannyumidde nnyo. Agambye nti omuntu anaatyanga Mukama aliwa, oyo gw'anaayigirizanga mu kkubo lye ly'anaasiimanga. Katonda gwa bw'akuyita bw'ati n'akuyigiriza mu kkubo lye, ye Katonda ly'asiima. Atya Mukama y'aliwa oyo akkiriza okuyiga ekkubo erya Katonda, kubanga ye Katonda asiima okukulaga ggwe ekkubo etuufu. Ky'ova olaba mu ngero 3:6 agamba nti kale ŋŋendo zo ziyiringise ku nze nange naakulaga ekkubo etuufu. Katonda kino kyatwagaza nti ffe tumulindirire okwo kwe kwetoowaza bwe buwombeefu. Tumulindirire nga tumubuuza ebintu ebisinga tugenda ne tubikola bukozi, naye oluusi ne tutasaakyengako eri Katonda, ne tutalinda kutulungamya. Naye Mukama ye Katonda waffe, is the first man. Tumubuuze atuyigirize mu kkubo ye ly'asiima. Emmeeme ye eneetuulanga mu mirembe. Omuntu oyo akkiriza okuyigirizibwa Katonda mu kkubo lye ly'asiima, n'ezzadde lye linaasikiranga ensi. Oyo omuntu Bayibuli egambye nti emmeeme ye eneetuulanga mirembe. Bwe tutuulako kaakati ne tukkiriza Katonda tuyigiriza mu kkubo ly'asiima, emmeeme zaffe zigenda kutuula mu mirembe, era n'abaana baffe banaasikira ensi, ezzadde lyaffe lyonna linaasikira ensi. Ekyama kya Mukama kirimu abo abamutya era n'abalaganga endagaano ye. Ekyama kya Katonda kirimu abo bokka bokka abamutya era n'atulaganga endagaano ye. Kaakati Katonda ayagala ffe tubeere nga tumanya endagaano ye, tubeere nga tumutya, alyoka atulage, alyoka atulage endagaano ye. Era n'amaaso gange ganaatunuuliranga Mukama ennaku zonna, kubanga ye anajjanga ebigere byange mu kyambika. Abooluganda, Katonda ajje ebigere byaffe mu kyambika kubanga tumuwulidde. Weebale nnyo okuwulira eddoboozi lya Katonda. Weebale nnyo okukkiriza Mukama Katonda. Weebale nnyo okuwulira ebigambo bya Katonda. Weebale nnyo okutambulira ku bigambo bya Katonda kubanga kati otegedde nti Katonda ye Katonda, ye Katonda, tewali amusinga. Tulina kwesiga ye.
tuina kumubuuza mukama nkoze ntya nga tonnaba kola kintu kyonna buuza katonda balirira obulamu bwo buwe etayimu obulamu bwo bufeeko wefeeko w'oluganda fa ku baganda bo fa ku mukyala wo fa ku mwami wo mukwano gwo abooluganda twefeeko abooluganda tubuulire ekigambo kya katonda abooluganda tuwummule naye ng'ate tusaba tusabira abali mu ddwaliro leka tusabe tusabira abantu abali mu ddwaliro abasawo abajjanjaba badokitaazi bonna abakulembeze abatusalirawo nabo nga tubawuliriza era tugondera bye batugamba era n'ababuulizi b'enjiri abali ku online zibannange weewuunya nti katonda alinga atugamba nti abange kakati neeka musobola okusaba naye mukama akolamu kirungi atuleeteddemu kirungi era tumugulumiza nga tumwebaza gamba mukama ntegedde ebigambo bino era weebala okunsonyiwa era weebala okunnyamba era weebala okundaga ekkubo n'olwekyo olunaku olwaleero nzikiriza nga ggwe katonda era nzikiriza yesu ng'omulokozi wange era n'atambulira mu kkubo lyo n'atambulira mu kisa kyo n'atambulira mu maanyi go weebale nnyo mukama okumpa ekisa kino bannaye mukama abawe nnyo omukisa amanya gange nsigadde nga ne meyi kawaala era tujja kuwuliziganya Mande, God bless you. Amen.